leero nedda tulumiriddwako ko mu na Uganda kale akatini abana Kenya baddayo abafilipayini baddayo buli gwanga likinye abantu bali bana abantu bakimanyi sagala nakumanyi balinze kimu kutugulira Calvin yegwe mukabira yazza gwaki Calvin naye yajja kukola Calvin naye mwana wadde musajja naye yajja kukola ayamba buyambi obokuba nti alina omutima oguyamba tetulina government tetulina babaka ba parliament tetulina na dini ne nabyo omusumba kiganda ngaayamba dekutia nawoza simanya nakuza omwezi bwe zitukanga mmeka bagenda kuvayo beekalakaase olwokuba baganye okugula wamacyaki naye tebiyo yadde mukazi n'omugwati asituka kugamba nti ngenda nze nongoomu mama wange ayinza okuba yafa nga ne Uganda nalekayo baana be bannumirirwa naye neebuuza n'abakyala abalina abaana bammwe ng'okimanyi nti omwana waali ku kyeru teriyo yadde omukyala ayinza okusituka okugamba nti at least bamusanze ku kkubo ng'akolola naye ng'ekimukoloza abaana abali mu Jordan oba abali mu UAE fani agenda otwogerera ani agenda otulwanirira omunoonya nga tomulaba tuli kabire Kayanja Kayanja akoze video meka Kayanja ayombye bimeka omutunulira n'omusasira n'ogana n'omuweereza odio banange mutuyambe tukomewe waka kubanga bino bye mwagala okulaba bino bye munyumiwa kutulaba nga tuli kubisenga tulajana bye munyumiwa okulaba naye bye mirembe Uganda byagwayo mukola mahulire kube kumieko muliro omutane kufuluma nti omukyala yekumyeko omuliro kati wano nemmala mpanuka mu kizimbe nengwa wansi yegulire libeera kubukedde bye munyumirwa munyumirwa kutulabanga tutuuse ku pointi esemba yo bye mwagala okulaba mutuyambe tudde waka tukoye kiki tutuuka ku mbeera efaanana bweti ddala ndi mukazi muzadde nina abaana omwana wange ng'akeera nga ndaba nga ndi bwenti mututase tudde waka twakola musango ki twaza musango ki nze mpulira nga njagala mpanuka ku kizimbe gwe wansi nziriko omulundi gumu era senga kiba kisoboka nga wawanuka ku kizimbe n'ogwa teri birombo atasimanyi yamenyesa ate banyunge amazima senga mpanuka waggulu n'engwa wansi naye buli lwakimanya n'ogamba nyinza okugwa ate ne mmenyeka bumenyesi n'osigalawo ng'oli mulamu ate n'odda mu bulumi n'otunuulira omuntu ng'aweereza emoji eseka n'ogamba kweseka bukya bwange leero nze nkaaba nawe enkya buyinza okukeera ng'okaaba essaawa eno gw'aweereza emoji ng'eseka osobola okulaba ng'essaawa zino nze nkaaba naye nawe enkya buyinza okukeera ng'oli mu magulu gange ng'okaaba ndi mukazi mukulu sandyagadde kuvaayo kujja ku Facebook kuwoowoola naye bw'olaba nvuddeyo ne nkaaba gwe n'oweereza emoji ng'eseka nga nawe oli mukazi oba ng'oli muna Uganda mukama akuwe ky'osinga okwagala ekisinga okunnuma kyekyo kiri kimu nti nsobola okuwanuka waggulu naye ate n'omenyeka bumenyesi nga tofudde naye senga bw'ogwogwa nti osirika busirisi ani mufuute yali akomyewo n'agamba nti nze kino kinnuma maze emyaka ebiri nga siri Uganda guno nkwata gwa kusatu kitegeeza abaana basobola okubeerawo nga siriiyo naye ekinnuma kyekyo nti ojja kuwanuka mu kalina ogwe wansi baleeteza ambyulensi ate kuteeka mu byuma tekola ki naye singa kiba nti bw'ogwa wansi ng'osirikwa mulundi gumu andibadde nkikola n'omulowoozi oyo omuvubuka yagenza okweyokya yabadde ali kuki ndabyeyo n'omwami omulala eyeyokeza n'omukyalo omulala eyeyokeza otuuka n'owulira nga oli ku kisenge otuuka n'owulira nga oli ku ssaawa esembayo lwaki temutugulya ne tudde ewaka
kusasira wana Uganda. Bemwagala okufuga. Mutuleke tudde tubonabonere mu nsi yaffe. Naye tufa. Mubiranga ne bw'oba oli mugagga. Gazzali bwe yakedde n'atimba obugagga bwe. Olina mutima ki mu nsi ya Mungu muno? Kutunulira omukazi omunaku nga nze. Nga ntaddewo essimu yange. Nafaanana bwe nti nga nkaba. N'ofuna omutima oguseka. Ne bwe mba nakola, kiki kye mba nakola kiyinza okutuusa. Okufuna enseko w'ozijja ng'onda bafaanana bwe nti. Ddala ddala. Tukoye. Tukoye. Owulira ng'okooye. Ng'osigazza kimu ekirowoozo ekikufa. Kuba kati oyo omwana eyeeyokezza akyayogera ki? Ensi ekyamulumya ki? Nze temundabangako nga nkola ekintu ekifaanana bwe kiti. Naye mpulira nga nkooye. Sikooye nzekka. Wabula ne bannanga abatasobola bangi. Bangi! Abatasobola kuvaayo kuyimirira kukola kye nkoze. Bangi nga bali eyo bakaaba abamu nga tasobola yadde ofuna obusobozi obulaba nti eriyo munnaffe atukaabira. Bangi! Nze ndi omu nsobodde okuvaayo naye ate abakaaba okusinga nze be bangi. Abaana bakaaba. Mubalabye? Mukanya kuteeka ku Facebook ne bitambula. Aba commentingako ne bakomentinga, bakomentingako ne bakomentinga olwo ne luzibe ekyo ne kigenda. N'ekyo ne mulaba ekirala ne tukikomentingako ne kiziba ne kigenda. Era nsaba bameidi bannange mwenna oba oli Saudi, oba oli Dubai, oba oli wa. Singa tumalako wiki eno nga tetufunye solution yonna. Ekijja kijje. Tufulume tuyimirire ku nguudo za Jordan oba batukwata fena batuteeke mu makomera. Tubeereyo paka lwe balitugulira okudda ewaka naye tukooye. Tukooye. Sigenda kwongera bingi kusingawo. Tubeegayiridde mutugulire tukomewe ewaka tutuuse ku kisenge ekisembayo. Bino bye mutuwagala mutulaba. Omukazi omukulu nga nze alina n'abaana. Bino bye mwagala tulaba ng'ojjako okuyimirira mu kamera n'otandika okukaabira ensi. Bino bye mutuwagala mutulaba. Kati ogenda giraba eno vidiyo nga buli omu agisheyalinze etambudde kubanga banyumiddwa okulaba ng'okaaba. Bino bye mwagala. Mutuyambe tudde waka tubegayirira. Pulezidenti Museveni, nkimanyi nti mu bulamu bwe ekisinga okusanyusa. N'okuwulira ng'omubiri gukweyongeddeko kulaba munnayuganda ng'akaaba. Tukwegayiridde taata. Tuyamba ogule ekisaawe tudde waka. Naye nze ng'oza omumpulira ntende waliddwa mutima nkooye. Nze ng'omu nkooye. Mutuyambe tudde. Tusanga abaana baffe. Munatuteekako amateeka gonna ge muwulira ge mwagala. Kubanga essanyu lyammwe era singa omuntu anaakwata kiripu eno n'agitwalira vidiyo eno n'agiteeka mu State House ojja kulagabaga nti kati tubalina. Awo we tubaagala. Wano we mutuwagala naye mutuyambe. Mutuyambe. Mutuyambe tudde ewaka. Tufa. Tufa. Temumanyi bye tuyitamu. Oli akulaba bulabi ng'ozze ku live ng'otudde. Naye nga tamanyi kiki kiri mabega. N'akwesiimisa. N'osobolokera ku makya ng'omuntu omukulu nga nze bw'onda. Oli n'akuwa bubisikwiti buna. Bubisikwiti buna. N'onywerako caayi. Atega n'amazzi. Essaawa zino nga ntya Katonda. Ekyemisana sinaba kukifuna. Saawa eno. Naye wendi. Era bwe weetoloola n'osena akagirasi k'amazzi n'okanywa. N'omala
marako omwaka banange tufa tuchimanyi nti esanyu lya mweri onako tulabanga tukaba naye tukabye ekimala mutusasire mutusasire tudde waka lwaki mwagala okuwulira abaana nti tugenda kutandika okwettira ku mawanga faba mutulina obuzibu nti tuli bazadde ogamba muno ogamba omwana wange senga ngenda kwettira eno bajja kunziika yonaye omwana wange alibeera watya kati nze sawa zino ne bwentuuke waka peshe tamanyi nti oyo ye maama tamanyi kubanga namuleka muto mwaka ogwo kati senga sawa zino nfiira wano akula mu nsi ya oberange yamuleka musanya kubanga batamanyi bw'ofaanana n'ogamba kangira nkwatirira naye otuukamu abantu abamu tufa birowoozo ebirowoozo bikujjula n'otuuka ng'okubanga ebirowoozo ebikujjira byokka byakufa nga solutioni zonna z'ofuna zaakufa n'otandika okulowooza gundi bwe yafaana alekawo ababe tebakuze ye maama gundi nga yafaana alekawo ababe tebakuze nga ggwe mu bulamu bw'ekijja kyonna olowooza kimu kufa mpulira nga nkooye nkooye ate sinze wabula ku ddoboozi ery'abana Uganda bannanga abalala abakaaba kyekimu nga nze Jordan baggula wadde ekisaawe paka Dubai kitegeeza omwana asobola okuva e Dubai nadda ewaka lwaki temutuggulira ne tudda ewaka mubeere bulungi gwe kinyiizizza kwegayiridde saagala muntu ajja kuŋŋamba okoze bubi Katrina n'ojja ng'oli mu yunifoomu n'ojja n'okaaba mbegayiridde temumanyi bulumi nze mbagambye temundabangako nga nfaanana bwe nti omukazi enviri ne zituuka okukutuka ku mutwe n'otuuka okuzzaako endala ne zikula n'ofaanana bw'oti bw'ati bw'akwagala mu nnyumba ye ng'otunula bw'oti kusibirawo kutambula kugenda kulekera byakugambye kukola komawo kusibirayo kutambula kulekera byakukola mwagala tukole ki Jordan baggulawo tolowooza nti no kyenjogera ndi musiru Jordan baakiggulawo dda enyonyi ziva wano ne zigwa Dubai enyonyi ziva wano ne zigwa Dubai era bw'obagamba ate nga kisinga okunuma nti babosi baffe bali radio tuwa tiketi ezidde ewaka kubanga bakimanyi nti contract si zaffe zaggwako dda naye owulira ng'omutima gwagala kusirika omulundi gumu n'ogamba singa gusirika n'enzikakana mpola wansi mu kimpowezo n'ensirikiraawo manya nti mukama akuwummulizaawo mutemu manyi mulimu abali mu mayumba nga gwe Katonda yakuwa chansi nga mukama wo osobola n'omugamba nti nno kino naye owange mugamba nti ndi mulwadde n'akubuuza lwaki lwaki oli mulwadde ye kati bw'oba oli mulwadde ani agenda okukola ate nga wajja kukola mwerabu.